kolachi. Abayimbi usually ntero bagamba nanyini mfu yakwate waunya. Wamwebeerera mu kino engeri gye kimotivating abalala n'abalala n'abalala. Ya depressa ya mudra nange. Abayimbi bade bangi bano. Ari na dal generation ye yabadde nyingi nnyo. Is it egali yakola misango oba egali yebeerera wa abantu? Ya abantu atambula n'omuyimbi. Gukyomanya kyaddenga mini kivulu. Yaddenga mini kivulu naye nga kyabadde kirungi nnyo abayimbi mwe bali kubeererawo mudra. Kiba professional. Oba dotese otya? Kiri kibaali bakirabyeko dda. Naye mu abanda bakumu abantu nu yamuwulira mutya? Kwanyiza okwaseera babulungi. Babuuza. Naye abayimbi kye mwakoze kyabadde kirungi nnyo nnyini ddala. Abayimbi baguze table awo mu nfo. Mu cash mukusuubiza. Of course ezimu za the pledges naye mulimu abasasudde cash. Yes. Naye omuntu wa pledging mumuyisaamu akasimu aba yeeyamye munnange. Abayimbi ab'enjawulo. Ozambe yatuguzeeko. Yatuguzeeko tickets za 200. N'abalala. Katuulye muddu enteekateeka gy'alina. Golden table, 4 million. Okay, ninaweza bakulya tickets abakyala bonna abali awo. Mujye ng'obudde bukyali tuzigule tickets zaffe ziggweewo mudra abeereyo nga tali ku tension yadde ng'akimanya kazowu yakakubye kyetwetaaga ekyo kyennyinikyegede kyamaanyi nyo ekyo babale nnyo okujja ne bannamawulire ensonga zaffe ziri eza wrist bands mwane byemberawo bitulabise twewandiise ng'obudde bukyali tumanye ani anaabeerawo nakyo tukimaliriza. Preseno nakonye ku bayimbi bannange mikwano gyange ne nkona ku baganda bange ba TikToker ba presenter abantu ab'enjawulo bambi ne bajja ne bambeererawo ensonga yokka tewalinyo kyamaanyi ne Allah n'ateekako omukono nga w'omanyi ow'amaanyi oguba nga gutambula kubanga ne Spice Bar yaguze emmeeza tabaddewo abantu bange bangi King Sam badde oyo mwagala nnyo angumizza nnyo. Basi byangu sebo ngoli ku lunaku lulumu n'omutegesi owaakabyo w'amaanyi Abitex angumiza naye nzikiriza nti Allah kyabatuwadde kiba kyekyo kusegeya era zonna ekinaaba kinaaba kyekyo kyaffe kyanaatugerekera bantu be tunaafuna bajja babeebo jasi saagala babule nti Shoprite emabega wa Shoprite wano wetamu so tonna ok kali ebyo nno byebyo tugende tumuwagire mu naku z'omwezi nga asatu mugule tickets nga obudde bukyali nakolayo waliyo press conference ya Willo Longomba erero era bankubidde bakama bange ne bangaga oluzungu era gwaliwo kubate nze nandibaddewo naye ate wenva wano ngenda jinja olutambula olutambula.